Kibina ki NRM kutole gwanga lyonna olwaleero bakedde kwetaba mu kulonda mu kulonda kwa bukiiko bwabwe obw'abakyala ku byalo nga balondeddwa bagenda okukwata ekibiina bendera mu kulonda okubindabinda okw'okubawa essaawa yonna wano mu Kampala okulonda okutwalizaamu tekujjumbiddwa nga mitundu ebisinga abantu bajjuza bujjuza bifo byabwe olw'okola omuwendo ogumala okuteekawo okulonda ogenda kubeerayo ku final day ogenda beera disqualified nga wonna togwala tosobola kubeera bamulungi mu luka kwa Mmengo Kisenyi abalonzi tebajjumbidde era ku kitawulo ze Mmengo Kisenyi babadde olwaleero babadde bamusuwaba ddala sikko byonna mulonda kuli abakyala ba NRM mu luka guno agamba nti mu kitundu kye abakyala bonna tebavuganyiziddwa tebagenze okujja nga fe twateesa dda twakkiriziganya era tetubadde na kulonda oba buli muntu yayitawo mu kifo kya no positive Eki abakyala ba NRM tajjumbira kulonda kuno namulonda agamba nti abakyala bagwamu amaanyi kubanga balondebwa tebafiibwako wadde okubawayensako Chairperson yeka gwe bamanyako yasobola okugenda mu kakiiko kali akabaami naye buno obukiiko obulala bonna ne batabulowoozaako kyekisinza n'okumalamu NRM amaanyi n'abantu nesanga baali bafa ku bukiiko bwabwe abakyala baali bamaanyi nnyo mu NRM naffe abali eno waggulu tufuna obuzibu olumu okwatane mu nsawo yo bagamba mmwe mulya ssente mwe muli mu kintu mazima ga katonda nga tetulina na ssente gye tulya katonda wange omukkufu nekyayisinnanywa kasente sinnakafuna ruling party kasente tomanyi obakanajja naye nze mmanyi eva ebeere ezamu abantu essuubi ŋŋenda kukuwa kakati nze kammalirize mbalinde mbabuuze ani ankolako kubanga nina famire yange nina obuvunaanyizibwa bwange kitega nakedde saagenze mu ttawuni nakedde kya kibiina bo abamu ku beesimbyewo mu bifo eby'enjawulo bagamba nti ebintu by'okulonda byabaguddeko bugwi era bangi bakeddeko emirimu gyabwe egy'enjawulo bwe butajjumbira mwatukuddeko bugwi abalonzi tetubalaba naffe tunoonya banoonya abamu bagenze ku mirimu gyabwe NRM ng'ekibiina ekinene kyatubadde tekikola nga bwe kikoze bagobye abantu ku kkubo babadde baleese parish modo nga tusanyuse nti eyo ya muntu wa wansi nga bwe batugamba aba bulijjo abantu betwawandika abatunda ennyaanya abatunda tonninyira abeekola emirimu gyabwe ku kkubo abakyala bannakyeyombekedde abamu banneekolera gyange batubadde tubawumbyewumbye n'okuddamu okubagaza gavumenti naye kati ennyiike weeri kyobola nga tulaba na bbugumu ate mu ggombolola y'e Kawempe banna NRM mu luka gw'ewandegeya boogeredde abakulembeze b'ekibiina kyabwe amafuukuule niye balangira okuleeta abantu abatali ba kibiina ki NRM okutaba mu kulonda kuno okukola akavuyo ke kaseera kati ntuuse okukola ki ogivaamu kubanga nze abasinga bamanyi abe muzeeyi amanyi nti nze ndi muwagizi atamuli amu wadde akasente kwawula ababagizi abeeyita abantu be ab'okukido balya mu nze ng'abakyala aliko yetalabise abalondesa bazze ate okulondesa omu bwazze agambye owabaddeyo erinnya limu eri kati okubanga okulonda kwa leero ate erinnya lyo liryatuukayo lityeri embeera eno etabudde abawagizi b'ekibiina ki NRM ne boogerera abakulembeze baabwe amafuukuule n'ebisongovu naye balangira genda okubeera emagaba muvuyo guno nga bagala okuyisaawo abantu baabwe nakugamba atafayo bagimubyeko ana yabadde awozanize boosi wange boosi wooluze nagamba mufayiro bagimubyeko ate mu disitulikiti ye Mubende okulonda nayo tekujjumbiddwa nga abakyala babadde bamusuwaba ddala olw'enteekateeka embi abakulu mu kibiina bagamba nti enteekateeka eno yayonooneddwa abakulu okuva waggulu mu kibiina abatababudde bantu baneetabamu wadde okubawayensako tubadde tusuubira nti abakyala ba NRM bayinza okuwera atiisi nga 8 wakati w'ekinaana n'ekikumi okusinziira ku nnamba y'abantu be tulina emanye nti abakyala nabalondeddwa naye abana babadde bagaanye babakuze ku mikono ntibegayirira tubananga nti ntibanyonyole birungi ebya movement byekoze naye abantu bamatidde abakulembeze ba NRM ku byalo bakisibye ku bakulu mu gavumenti abalimu tetereza embeera y'ebyenfuna mu ggwanga ekivuddeko obwavu okweyongera ne mu kulonda kuno akyala tebafunye wadde omulongo nnusu okutereeza enteekateeka eno wali musaala gwe bakola ki gwe bafunayo gwe weeteekamu n'ogamba waayi kampereza ekyalo kyange kyenva nkuba omulanga guno era ekimu ku byengenda okuba okulaba nga at least ntuusa omulanga gw'abakyala kuba beemulugunya biina kyaffe abakikulembera be baline mu buyinza ebisuubizo by'abantu bingi ati bituukirizibwa bubutatuukirizibwa fe abagenda mu bantu okusabayo akalulu basigala batunuulidde amiko mangezi wa NRM mu ggwanga agamba nti enteekateeka eno yazze nga ŋŋenderere kubanga akamyufu kayuzaayuza nnyo ekibiina rogers mulindu agamba nti kino kigendereddwa mu gata kibiina era abantu kibagita obunafu gandi bamaanyi ga NRM ekimu ku kisinza okutawaanya NRM kye bayita akamyufu
Mukatia. Tetukatia ne kayuzayuza abantu mayitu ye kibiina ekitali mu Buganda wokanga abamu ekitali kya kutambuliza mu briefcase ngebimu byemmanyi nicho tuli mu gwanga lyonna demokrasia asingo kuba wekikache ekyawaggulu e demokrasia owokukkaanya singa wabeerawo okukkaanya mu bantu kye tusinga okwettaniranga NRM ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo byamala dokita katika abantu baabyo abanabikwati yabendera mu kulonda okujja wabula tekimanyiddwa ddi okulonda kuno kunaabeerawo oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okusazaamu enteekateeka eyasooka. Emukono kooti enkulu egobye omusango gw'ebyokulonda ogwawaabwa.